Gamba nti kaliisa ne bw'otanziika Allahu musajja ono saamuziika saamuziika ensi yonna yajja nze nga siriimu naye yakyogera awo enaku ezisembayo kaliisa ne bw'otanziika sinziireyo gyoli inna lillahi wa inna ilaihi raajiuun naye nga omusajja yogeranga ebigambo bye mukuseka mu mukwano naye nga Allah amuteebesa ebintu ebituufu ngesinga obukulu kubadde kujja wano olwa irimu fenga abawangala mu diaspora yatwe tufuna kuseeka ono ebadde yambye nnyo kominte yaffe abaana abakyala nafe okwejjukanya Qurani buli kaseera munakijjukira nti yali seeka omusaale yasooka tuwa okuvunula Qurani era ffenna gye twenyumirizamu buli kaseera ne bwe tuba tuli mizikiti gye tusobola okussaako anga juma za fetenda tandika kuba patandika muzikiti gwaffe mugumanyi fona abawangalire Toronto ne mulaba buli kaseera tuba tujjukanya ebigambo bya seeka kubanga abadde abivunula nga ddala etafsiri ntuufu Sheikh Nkata yali muganda wange mukadde wange nga oluwenzi jya ewaka kimanyi bulungi nne okujja ne munoonyaako this time nzomulaba naye ate nga tetugenda kulabagana so tusaba Allah amusaasire amusasule nejja na Firdaus irimu nibyonna byakole byalikabeerakako akoze ebeera ennunuze kuna kurakiyama Allahumma ghafir lahu warhamhu nakuza omwezi 16 omwezi gwa December mwaka oguwedde Sekata naweza mwezi mwetaka. Muganda ngewe na alabi vigambo vino. Yonna jono vila vila. Nabi uliriza. Wasiriko otia guo kusala huku wangalanga tosala. Wabiga totia. Otuko kweze miaka jio ina mbutufu nga tosala. Eroge na kuangalo otio pakadi. Mteka teka zola vanga. Mkufako wepata kusalira tewali buzivu. Kyewunyisa nnyo awanga denga tasala ate fotuka kaatikako kumusaalira. Lwaki tetwebuuliridde n'okufa kw'ab'enganda zaffe mikwano gyaffe bamashekhe baffe mbutufu ne twekuba mitima. Mukwano gwange Hajj Kaliisa awangalire Canada. Mbutufu banna Canada bangi bwe twatuke Canada twalabanga batuuka mu jjana. Gwe n'olabanga eby'eddiini gwe bitakyakwatako. Kyakuyiga kikyofuna nga seeka agalamidde wano. Seka ali mukwano gwange nzenze ng'omuntu. Ng'omuntu twalina n'ebyaffe by'olwali. Tubadde n'amannya gaffe. Gaffe babiri. Abadde alina byampita byemuyita. Naseka n'enseka. Taliiwo olwali ali mu ttaka. Wano wennyini we tuli. Eno yandibadde entandikwa yange naawe Hajj Kaliisa. Okwekeberakebera ddala eswala ttaano zokka zimala. Okusala kusunna Sheikh Nkata kwata kyalina gwe mulito nakwetaaga sabala tu okwebulirira n'okufa kw'abantu bonna naddala atefa ababadde okumpi ne Sheikh Nkata Sheikh Twaha kuno kwebulirira Master Sekito yakwata Qur'an yali mbyuma gwe yakwata mufu yakwata yakyaliwo sabala ekitiibwa tuwokwe kuba mutoki buli muntu naddala mukufa kwa Sheikh tuwekube mutochi. Tuchi aina ufa akakisa. Akatuna kumu Qur'ani. Hajabe kawesi. Dara angalu wachi tuwangala Qur'ani tetumanyi kujisoma. Tuinaye mikisemira labanga chile tusigaza mazo. Bigambo vya ndi wamvu yena ya kasira tetuina. Sabalo wechitibo rujia lwaferuno. Kurambula wetu wazika. Muganda wafeseka. Sabalo wechitiba tatuma mperaza kujia kumurambula. Ngara utusabalo wechitiba. Tusaba Allah asonyiwe Sheikh tukakasa ng'omutonde byasoba byasoba saba Allah musonyiwe ya Rabbi
tukakasa Allah wekitiibwa mtonzi wa fenna Sheikh Nkata byasuba byasuba ng'omuntu fenna tubisomesa mu kabuli ne tubinyonyola naye tosobola kutegera bwennyini bwa kabuli okujja kongo girimu nkakasa bulungi nnyo nti Sheikh byasomesanga na kati byalimu byanjawulo Allah wekitiibwa ebyasuba ku Sheikh Ismail byasuba ng'omuntu teyamanya bwennyini bwa kabuli yadde yasobola tunyonyola byatunyonyola nsaba Allah omusonyiwe ya Rabbi Sabalo wekitiibwa omusonyiwe. Sabalo wekitiibwa naffe. Abayinamu embeera yonna ennafu mu ddiini. Olugendo lwaffe luno. Ajabu oyo mbadde ntera okujja naye ewa Sheikh. Sheikh natutire enkoko. Eva tubadde tulya nkoko. Mu ddiira awo nga tutudde wansi bwa Sheikh bwe tuseka ne tumalira ddala obudde. Wallahi kyewunyisa ng'olwaleero Sheikh okumulambulako tulina kujja eno. Kyalo bakiyita kimuli kisangibwa mu ggombolola y'emaanyi mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Busujju mu disitulikiti y'Emityana Sheikh agalamidde wano naffe gye twolekedde Sabalo ekitiibwa atuwa okwebuulirira n'okuyiga mu kufa kw'abatuli okumpi baba batutte kituwa okweteekateeka Eno, yes, Salam TV.